Enoy Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Angabo main teknolojia kali badde kalungi kuba bo babulese bupya. Babulese wina backup kuliko battery bbiri era obuma bubiri. Era batugambe bagenda kubaawo mu buli count egenda kubaawo abantu basatu be ba trainings kubuuma obwo kituufu tubulabye nga bupya mundabika nede tumanyi nti obaddala bupya naye mundabika bulabikanga buki naye singa babulese mu budde ne ba training abantu just imagine tubuzaayo just ennaku 27 kati fe bali kubabaka ba parliament banakadde eri wansi omuntu wa bulijjo wange semba bula akategeere ate nne kimwina okulotinga singa luno olugalo lubaako enkyakya kuba osobola okubanga owaata nnyo olima nnyo lubaako enkyakya bweluteekamu ne lugaana agambye leeta face esobola okugaana so ekyamazima electoral commission teri ready bakkirize electoral commission tugitegeeza buno obuuma tetumanyi kye mugenda kwa naye obuuma tebugenda kutuyamba zovu nawo kuba buli omu tannabutegeera so dakika 4 okutuuka ku mmeeza ku bantu 12 bantu bameka abagenda okulonda oba tuli slow bwe tutyo ekyokubiri kyendabye machine ekola bulungi nnyo kubanga ngenza okulaba obupapula bwonna bye bataddeko ku machine egambye clear ekitegeeza nti bibadde bituufu naye kati ekizibu kyendabye nti nafunye ballot paper 2 eza presidential candidate kati era nenvotinga bonna mbutaddemu so njagala kulaba electoral commission empadde bupapula bubiri ono presiding officer bajja kulondamu emu nti eno badde enfuuwo oba ekyokubiri kyendabye omuntu bamuwa mpapula 3 eya president endala ya member of parliament ne w'omukyala njagala kutegeera omuntu baba teyasoma omuwadde bupapula 3 ekya president ekya member wa parliament omukyala ne mubaka direct kati bwe nkwate ya president nenjiteeka mu box ya member of parliament bwe baba bagenda okubala banajjamu eri ya member of parliament bagize eno kubanga machine yagiyisa dda bino byenjagala okutegeera naye biri ballot papers ziri ze bawa abantu bubiri busatu ekyo nakyo njagala kitegeera machine eneesobola okulaba nti ono yalonda mirundi 2 kubanga abo kitegedde ebigenda kulaba omulonzi yani oteekako just your thumb oteekako ekinkumu nga toyina na national ID nataddeko ekinkumu nabadde sigize na national ID machine yona neeraga buli kinkwatako constituency gyenvaamu ne polling station yange nenvaawo envotinga the first station nengenda ku the next kati awo awali directly elected MP ne woman MP awo wajja kwetaagako obukakafu bw'amaanyi kubanga omuntu ayinza okujja n'asanga nga nze kati Margaret Muhanga nyimirira mu direct constituency akalulu kange ayinza okukasuula mu woman MP box awo abakoze eki akasse kati awo balina okubeera vigilant balina okubeera vigilant ne balaba mbu akalulu koopiikinzaako kubanga obututte busatu at once aka president kikofiira aba yeeraga tolina kyona kyogambako okuteeka wali ku kikofiira kati n'otambula n'otuuka ku the next awo twetaagawo akalulu bakaweereze kali kamu ogende ku direct oveewo ogende ku woman MP nga kali kalulu kalala naye ku butwalo obusatu omuntu ayinza okufunanga confusion omuntu atasobola kusoma ayinza okufuna confusion. The process, the machines look new and efficient. However, my biggest problem is the delay. I've taken over 40 minutes and yet I think like number 12 on the line. So it has taken me 40 minutes to get to the table. But also secondly, my biggest fear and what I have seen is that when I put in my thumbprint, it was clear, it said success. But my biggest problem is I was given 3 ballot papers at a go. Now, imagine somebody who is an illiterate. What should this person do being given 3 ballot papers at the same time? I expect the Electoral Commission to streamline this and give 1 ballot paper to 1 person to vote for presidential. Then there should be somebody after that to give me another paper for a direct member of parliament and then the woman MP. Otherwise, handing over 3 ballot papers to somebody who cannot read and write will create confusion. So we still need to ask the Electoral Commission what happens where a person places a ballot paper
that was cleared by the machine in a wrong box, will it be moved to the right box? This is a question that we have to ask afterwards. But of course, I also want to see the fake ballot papers, because I have been given a ballot paper, and I was given two, by the way, for the presidential. So what happens in that instance where somebody has been given two ballot papers and has actually voted? So these are still questions that we want to ask the Electoral Commission. But otherwise, for me, I think so far so good with the electronic machine, but we need to clear those contradictions, because the people manning these polling stations could be aligned to a particular candidate, and they may give 2 or 3 ballot papers to a voter to go and vote for candidate X. We want to see if those ballot box papers will be rejected. Right.
There's no way it can be detected that a person finished voting here because it was not on this machine. Okay? But that means that nobody is following. Buzibu obudde buweddeyo okusookera ddala tetutegeera lwaki bakendezza staff alina okubeerawo ng'agaba obukonge ffe nga abadiringa n'abantu baffe ogenda kusanga omukyala teyasomako omuwa obukonge busatu omulundi gumu oba omukadde teyasomako omuwa obukonge busatu omulundi gumu kati obumuwadde abutiikinge naye ogenda kwesanga ng'atiikinze akabakyala akatadde mu bwa pulezidenti atiikinze akabasajja akatadde mu kabakyala aka pulezidenti akatadde ku muba abasajja batubuulire ki ekinaabeerawo mu mbeera eyo bana amaana ne babusootinga out ne babuzzaayo gye bulina okubeera oba ensonga emu ensonga ey'okubiri bino ffe olwokuba tuli ba stakeholders nga bwe bakyogedde batusomesezza bagezaako tutusomesa what about other Ugandans ebweru obudde weebuli era bagenda basomesa batya bagenda kuŋŋanya bannamawulire mwenna kubanga lwe bagambe mwetaaga okubeera accredited abenjawulo mujje tubasomesa ebigenda okubeera ate abatabadde accredited TV stations ezenjawulo bagenda kumanya batya bagenda kugenda ne mu districts ezenjawulo basomese ba councillors basomese n'amagombolola gonna abantu bagenda kumanya batya ebintu bino bwe bikola machines zino engeri gye zikola nakasimbirayo ddala nze kennyini mbadde mu register ne bankebera okutuuka wali ku machine kubanga bakuverifyinga emirundi ebira kuverifyinga mu kifaananyi ne kijja oluvannyuma lw'endagamuntu aye ne bagamba teekako n'ekigalo ne kijeema ye ne basooka banziza ebbali n'enguguba kubanga jjukira bannayuganda bonna essaawa bateebereza nti akakiiko kagenda kubba akalulu amazima sisobola kukkiriza kuva mu layini nga tonkozeeko process mpanvu nnyo n'akalulu nga kabadde invalid kubanga nkigezesezzaako ngamba kati akalulu kano kakabeera invalid ndabe ki kye balina okudda invalid ke kalulu kootiikinze obukyamu nga tonnakateeka mu bokisi n'ogamba ntiikinze bubi n'oddayo emabega kati basookera kuzza bbali yeti London n'omusaka bamala okukatiikinga ne bakawandiika balina kuwa kalala kati olina kuddamu process buto n'oyitamu buto ne bakuwa kalulu akalala ebyo byonna tebyandibadde bizibu nnyo naye n'obudde obutwalibwawo eddakiika ana nga bali ku bantu 5 bannaye twetaaga ndowooza okwongera okuimprovinga mu sisitimu eyo kati mu ngeri nti omuwumma obubiri babubbi tekigenda beera kyangu kubanga bugenda beerawo security era bugenda banga buli gadeni bulungi kubanga omuntu kyangu nnyo okujja n'akwata omuwumma obubiri nadduka nawo nga bwe tulaba nti omuntu ajja n'asamba ekibokisi ne buyika eri ne tugamba nti tukoze tugikansolenze akuuma kano oba buuma buno obubiri tugenda kumakinga sure nti omuntu wa bulijjo tomala gabutuukako okubukola kikubu kisoboka naye ate tugenda because naffe tukisuubira nti abantu bajja kufuna ekirowoozo ekyo nti waakiri kambudde buno buuma obubiri ziruke akolo kakole ki kayiike so naye era nitukubiza ne bannayuganda tetuba tugenda mu kalulu si kufana kulonda bw'otuuka n'olabanga ebintu bitambula bulungi kkiriza process ekole ki etambule bw'obanga waliwo okwemulugunya kwonna kw'olina genda mu relevant authorities weebuuze bakuyambe bw'olanga waliwo kyotategedde tandikira ku polling station because tulina ba polling officials kino nekino nga sikitegedde bw'obanga tebakuyambye odde waggulu kwa olunaku tulina kye tuyita complaints desk ekifo kye tusaawo ng'abantu basobola okusaawo okwemulugunya kwabwe genda eyo naye okukozesa gano amaanyi nti kankole kino oba ffenna tofiirwa tekikola naye naffe tubeetegekedde abantu bwe batyo kyova olaba tugamba nti bw'obanga okulonda kugenda mu maaso
eyo distance ya mita 2 mutujagala ogituwe tetwagala buli muntu kubeera ku polling station yawo kubanga si nti buli muntu atuukiridde etuno kikkiriza kati polling station eyo tugenda beerawo ne polling constable nga bwabeerawo bulijjo naye ne bana abalaba nnyininnyo tuba trainings nti mwegendereze nnyo abantu ate jjukira waliwo ne security egenda obanga ekola ki poliisi erawuna so teweetantala nolowooza nti ojja kikola oviiremu awo era poliisi etteeka bwe likwata ng'olina byokola ate totandika complaining oba kwemulugunya naye nga ffe akakiiko tukimanyi nti waliwo abantu abayinza okukozesa omukisa ogwo okujja bonona obuuma oba babubbewo era nga ekyo kyo tukitegekedde tumanyi tekijja kubaawo. Ababaka bagamba ebintu nga post election verification bigamba kutwala obudde bungi bwe mukulabako olunaku olumu lunamala kubanga wano tukoze ku babaka 300 okuva ku ssaawa nga 5 paka ssaawa nga 8 awo ate nga jjukire ebaddemo tubadde twogera bingi okulaba nti bakola ki bayiga wali kasito tutandika akuma ne kakkiriza omulonzi asooka tugenda bano obudde bonna okumala buli kimu mu budde zigenda oweera ssaawa ekinene nnyo ssaawa ndozangeemu nga process ewedde ey'okulonda president ne bamembers of parliament at each and every polling station. Abantu ekyuma bekinagaana bijja kuba bikomyawo ekyuma tekinnayo gwe kigenda gaana akuuma kano nga bwe nagaka tekinologiya ow'omulembe aliko nti bw'otuukawo ekyuma tekijja kugaana ekyuma kijja kugamba obanga oli mulonzi wa polling station eyo amanyanga oli mulonzi wa district eyo kijja kugamba tolondera wano naye olina okulonderawa kikulage okola ki wolondera bw'ojja nga tolina binkumu byo oba kyayononekolwa kuba bulooka kulima ensonga nnyingi nnyo tugenda kwesa engalo zo 10 oziraba tulabe nti tukukola ki tukufuna bw'obanga tulina ngalo zo zino 10 tugenda akuuma kasobola tugira katako feesi yeeyo kalina obuvumu technology eyo esobola okurecognize nga feesi yo ne katulaga nti ono mulonzi ki wawan tosobola kubanga oli mu register physical register ate nga mukuma toliimu ekyo tekisoboka kubanga ekiri ku register kyekiri ne muki ne mukuuma teri agenda ekyuma kikurejectinga era kyo kijja kulaga kijiza okurejectinga nga toli mulonzi wa district eyo naye obanga oli mulonzi mu district eyo kijja kulaga wokola ki wolondera ensonga ya DR forms mateeka ekyo kyo kiri mu tteeka nti okulonda kwonna bwe kuba kugenda mu maaso bwe tutuuka nga tumaze obala obululu buli agent wa candidate kyo kyatteeka alina okufuba okufuna DR form a copy so omuntu akutisatiisa oba n'akulimbalimba nti tolina buyinza oba lukusa kufuna ki DR form buli candidates agent ku polling station agenda funa DR form. Nsuube Richard, senior election officer. Then, when you come to the session, there are several documents that we are identifying. Primarily, we have the National Voters Register for that polling station. And then you as a voter, you have the voter location slip. Voter location slips are being issued now. Please, members of parliament, tell your various constituents to pick their voter location slips. The voter location slip will make this exercise seamless because a voter location slip has a QR code that is easily read by the biometric. But in case you failed, you didn't pick your voter location slip, your national ID can also support you. But let's assume you don't have the national ID, you don't have your voter location slip, right? Every voter on the National Voters Register has a QR code against their name. It is quicker when you have your voter location slip, isn't it?
and also your national ID. But also, in case you haven't picked any of that, the register has a QR code against every voter. So you go through that process, you come and you are identified. After you are identified, using the voter location slip, all the other documents that he highlighted, then there is a verification, because that is identification, right? You've been identified. Then you must be verified. Now, in the verification process, that is when you use your thumbprint. In case the thumbprint doesn't read, those who dig and so on, we also have facial recognition. And the photos are location something. Then you reach at the polling station, the presiding officer will just instructed maybe orders from above that don't allow. And today we are having allow, tomorrow don't allow. So you know Uganda is fun. Someone is created today, you solve their thing, then tomorrow you find it complicated. So that one you need also to confirm. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.